obuzibu buvaawa. Oli musiru. Tokimanyi nti ono malaya. Michael! Okola ki mukazi wange? Ndi mukwano gwo. Okubalula ku myewo olinga ataliye ggwe obuzibu kye. Omukazi atazaala abanga lumbugu mu nnimiro. Ate atasobola kuzaala. Lwaki omuyisibwa? Nze sisobola kuzaala. Andrew, genda kukola otya? Naye abantu lwaki mubeera ku ffe? Andrew, ndeka! Ekyo tugenda kusobola kukikola. Lwaki nze? Lwaki tufunye y'omuntu omu anakolera ekintu ekyo? Muyinza mutya okubeera n'ekintu bw'ekyo ne Michael? Nga nze simanyi. Saba buli kimu kyonna ky'oyagala. Edo mpa omwana. Ogompi mukazi w'omuwase. Kati deni bw'oba otya okwetta, tabu mukwano gwo. Tosobola kusaba munno obukadde busatu. Just kutta busi muntu omu bw'ati. Tekisoboka naawe.